is the final channel be in the no unakorwale luzena mauli de marunji katusokere wano Airbus Uganda Airlines emaze okufuna enyonyi za yebiri ziwedde tena zifuna nayenga ziwedde zikubidwako flaga ya Uganda enyonyi zino bazita Airbus A330 800 sikitegedde ekyo abali nyonyonyi mwe abali eyo bakyali bange mwe muyinza okubitegeera ebyo naye nze kinsanyusiza ye fulaga okugira bakunyonyi ya Uganda eno ng'ennyonyi eno nene Airbus bagambira ddala ezo ziba nyonyi nene kino kiba kirungi yesu wadde tulina ebizibu ebimala naye kiba kirungi nti the pride of the country egenda ekomawo senga kati awo ne Uganda Railways nayo ekomawo kubanga Amini ya lale sewe nyonyi zine nene. Dala dala nonga nene. Newe tuwabade tuwazawo zibombadia. Abantu nga bazita costa. Obaka basi. Webu tiompola mpola. Kati zinebili wezina jia. Zimaleyo enyonyo mukaga. Izigendo kubera mu fleet. Jibaita Uganda Airlines. Zijia kuba zisobola ndoza kati ya okutubu usa direct. Ova Uganda paka UK nga toina woimiride. Bangamba zinozo olino gendo imirida nsi kunsi. Buli womalake nsingo siba. Bombardia wezibadera nga zikola wano mu Africa. Okanga zivuka East Africa ndoza ne Central Africa. Nekati zinezize zigenda kubera nyonyi nga dalaze zino zikabe. Je zala girwa ngomanya the pride of the land. The land inze Uganda Airlines echo tuchisanyu kide government. Tuchisanyu kide echo. Mkwe yongera yo mauli la malala. Spice Diana. Enyumba ye chigambi wenete roku jibu ake ngalo. Omanyi Spice Diana ainzo okubanga ye muhimbi. Agenda okubane nyumba esingo bulungi. Mubato. Mubato walwe nyumba katizetu agenda kudamu kukola. Katingeza wa Bobby Wine bebe kuru. Abonga rejimu ya wewede. Katua galo omujijo muto. Omuli ba munuji. Nendo zana wa gendele muguri. Tandikeba Spice Dana, John Bulaka, ba Fikfa Maika, Lydia Jasmine. Nabo tutandiko kulaba anga. Tulaba chiche weko leddewo. Ilanga nafe kubaka titube la mujijogo. Nafe chetu weko leddewo tulabe. Tutambula tutia. Spice Dana ono. Mwana muwala enaku zino. Kiba ito kwe kansa. Akuba diru zilize njini ezala girwa. Teri bivuru na ye ambassador, brand ambassador wa bintu bingi nyo. Era inzo kubanga ye muyimbi akyasinzo okuteeka akasente mu nsawo ku endorsement. Ngomubimi of course kubantu nga Epas, Rema, anyawo omulala akola endorsement mu bayimbi. Ewa Madrata ni Chiko bakyali eno mu bintu bya sozo kutunda bintu bikadde. Naye katugezeko okwogera ku endorsement za Spice Dana ngira ozirelatinga neza Rema. Rema aina jesa milk. Mubadde mmulaba. Spice Dana na abira nerato milk. Mubalaba. Abubali mmata. Netuda ku spice water. Rema na abira ne hema water. Ochitegera. Awotutu. Netuda ku simu. Spice Diana. Aina Itel mobile. Netude ni wa Rema. Ya wateri. Awateri. Kenzo phone zite ziri yo. Kenzo phone zite ziri yo. Awore mateva. Wetu da wano waliyo. Jibaita Italtex. Tiles. Ezo tiles zizi imba nyumba. Ndoza kalango mukalaba. Wetu deno. Teri. Wetu vao netu genda. Ku Victoria University. Wetu deno. Teri. Chitegeza Rema. Aina endorsements bidi that is Jessa Milk nehema water. Beba kiraya antive. Mu brand executive. Oba brand appearance. Oba brand ambassador. Boyenzo chita. Nabagamba Spice Dana angata andike bintu biebi nebiyo kutambula na abasirikale neba kanyama. Nekugamba mwana mwalona inechi nene cha zimba. Ia inechi nene cha zimba. Mwinzo puta chitegira katina endo zakati munda anisolaba ku results zaacho. Ngomu yimbi. Olino kuzimba brandi neyo geruako. China chechireta. China chechireta. I think ainzo kubakati. Ye muntu kwa inzo gambanti ya singo kubela endorsements. Ezenja ulo.
zenja ulo at the same time. Omulala inzo mugezaka inza kuba epas. Epasi, Waganda Sugar, ndabako Jumia, ndabako pasa inache chidarao. Wedude eno, nwabela one Shira Gashumba. Awo ndabakola endorsements, zenja ulo. Ejitegeza nti okuyimba, omuyimbi kati mu Uganda, olina okufuba okulaba nga ofuka company, ofuka brand, nga sente zo, tezijja buzimu sio mekaze wokubye, eyendongo yali yadda nnyo, teyamba. Womaze okufuna erinnya, gezaako ekirala kye bayita value addition ku kuyimbako, gattako brand, ng'osobola abantu basobola okwesiga, okole branding yaabwe. Kati mwana muwala Fik Famaika, si mwana muwala Fik Famaika, mwana muwala Lydia Jasmine, kino ekintu okisobolera ddala bulungi nnyo. Naye ebifaananyi bino byofulumiramu ne Fik Famaika, nze ndowooza birina kye bigaana, naye nga kino okisobola. Oli presentable, olabikako, ate n'oluzungu olumanyi bulungi. Kitegeeza waliwo deals nga zino ze wandifunye, naye gwe simanyi waki wasalawo okutwala eri saidi. Saidi yokubeera nga gwe oli jasityawo mukazi mulungi, akwata ku kutu n'asika, akwata eno. Ate onaamala ng'otugamba mbu twetonde, sijja kwetonda kuba nkubuulira ekintu, onookiwulira kijja kuyamba. You are capable of getting these deals, Lydia Jasmine. You are capable of being a big brand, ng'ogyeko n'okuyimba. You can even be bigger than all of these, singa weetereza embeera zo. Kyekintu kye kimu ne Nuwaji kye yandikoze, naye olabanga Nuwaji simanyi yagezaako kaawo oba zaali tiles kyawo ze yagezaako, ne italotekiseno yennyini gye bamugyako ne ba Spice Diana. Ndowooza olaba ebintu ng'ebyo. So abayimbi mwenna abali eyo ng'olina kayimba, olina kulinnya, try to be a brand. Osobola n'okutandika ng'okolera bwereere naye nga gw'obaze. Munu ji kino ekintu yakifunamu nnyo, kyovola ba yerapa eyasooka okuzimba enju. John Black, diru wazifuna diru ezo, simanyi. By the way, John Black, anytime from now tujja kolayo ka interview ne mwana mulenzi oyo. Diru wazifuna eza Pepsi. Toko mabukomi kukuyimba, gata ke kirala. Mugate ke kirala okulaba nga industry eno, abantu batandika okugitwala serious. Mulira kenti nno, Bobby Wine yabalaze nti industry eno si ya kusaga. Katugambe nti Bobby Wine mubigwe tomuwagira oli wa side eri neno. Naye at least ekirungi ekirimu, abantu tebakyaddayo kutekinga music industry for fun and jokes. Bamanya serious people can come out of there, ate they can come strong and powerful. Ekyo kye nsinga okwagala ku Bobby Wine, nti industry eno agifudde ey'enjawulo. Kati okubeera omuyimbi, kitegeeza olina influence abantu we bakwagalidde. Beera n'ebitabo byo oba osobola okumaliriza eno n'ojja n'ogamba nti kati njagala kutekinga on job eno endala eya politics, okubeera nga nkolera abantu bange benyimbidde bank. Irene Ntale, simanyi wa gy'oli naye nga ndaba there is too much potential in there, gy'oyinza okukolesa okulaba ng'ofuna deals nga zino ez'enjawulo. Amawulire malungi, ennyonyi zo muzirabye, ndowooza muzirabye bulungi, naye n'aka Spice Dana leero nsazeewo mbayo ku mawulire amalungi. Bannaye tuzugana nnyo. Kale, kankuwe ka video kano, tutambulire kaawo, tulabe. Musibye mutya abalabi badda Final Channel, nje baleko, obulamu okugamba butya. Kansubire muli fine, mbaagala nnyo, era mbasaba mwagale nnyo da Final Channel. Subscribing, abatana subscribing, liking, sharing. Zaniro mtutumide kwenye nze Dezo Call Max in Saudi Arabia. Nzira kuchintu kuchovula maski, chintu cha kukulu nyo ukume maski awali ya Uganda. Mule mungu ugama anti urade tebuli, urade je ulia tebu date wandala. Urade buchari wungi. Mwambale maski, mutekeko maski, ulikati, tewesiga muntu, tupata muntu mungala tena funo mchungwa na ulia. Bambi, mwambale mchabu kaka.
gawula benjala ne kuluma nofuna ekyo kulya no gankani no nyuma nkangulwa ne ekyo kulya bakamfuna ekyo kulya nofayo kubula mu bwono manya nti enjala eri mukuluma wabafa kubula mu bwono nti wena alwala ensawo yange yegenda sente ze zigenda ng'olwadde okiwulira kale mufeeyo nnyo ku bulamu bwammwe mwefeeko mbagala nnyo zanira okutumiddeko nnyo wabula ontumirangako otumira abantu bangi naye bannaayi oba kirabika ku YouTube tolaba kufa abakomentinga oba munaamannya go g'olundamu I'm out. Tumirako Sharifa Nancha, Aisha Prosi, DJ Famous, mbatumide banaye, Proskovia UK, Penny Wanero, nawe mkutumide, ndoza checho. Nzira mokuju kizandi, nogoe na agalo kusindika ka video ko, ogenda bugenzi wali ku Facebook, da Final Channel, chile spelled DA, chigambo Final Channel, vini muluzungu, nogenda kwa about, nononya. Enambe yo 0705880752 noberango sobolo kunsindikira eyo WhatsApp namba ya Da Final Channel noberango sobolo kunsindikira ka video ko nekateka yo nekujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maso tugenda kuba tujikola mu December tujja kuba tujikola mu December kati ngecho kitegeza anti no wenkuyitira anti nyamba ako neme kuswala bambi nyamba Nemba jukiza ntuli mitwalo munana mukenda muba mumeka banayi tuyingira omwenda nali manyi weekend omunyingizo omwenda na era mwena mwena aba subscribers mbebaza nkusaba osharinge nkusaba oberengo sobolo kolachi oberengo sobola okuyingiza abantu mu Da Final Channel family nga nawo sindika ka video na abantu ngo bagambo subscribing waliwe ansabye link ya channel link sijigaba genda bugenzo subscribing sijagaba linki kuba n'abakulu bazeetaaga kati simanyi wenegwa ndoza fati nkuzeemu wambuzizo oba nina linki njirina naye sijja gigaba kubanga n'abakulu bazeetaaga omuntu afuna linki ekiddirira kyonna kyonna aba akisobola so just subscribe tofaayo it is the Final Channel binde no I'm out. Oh,